Empaka za CRCAFA Zono Women's Champions League zitandika kulwa mukaga luno paka nga mwendo mwezi oguja mu gwanga lya Kenya. Omutendesi wa Express FC wasabosa eyawangudde empaka za CRCAFA z'abasajja ezabadde Tanzania mu gumunti Lady Doves na eri n'obusobozi okuwangula ekikopo kya CRCAFA eky'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere. Okwekkiririza mu basambi n'okubeera obumu n'okuwuliriza abasambi ba coaches bye babagambye okukola ki okukola. Yebimu ku byonna ebyatuwa success okulaba nga tusobola okuwangula. Ekisooka discipline yali superb. Ekibinja kya ttiimu ya Lady Doves eky'abantu 34 nga 22 ku bo bazannyi kisiibuddwa leero ku ssomero lya Uganda Matters e Lubaga nga basitula lwokusatu okwolekera Kenya okwetaba mu mpaka za CRCAFA ez'omupiira gw'abakazi ogw'ebigere. Ndabye ba goalkeepers omutindo gwego. Twaleta mwami Kugwa Rogers ayava Uganda Matters High School Rubaga nga atuyambako kusoma mpira nga bugutambula. Ndabye aina chatadeko nenda kolera wamu nga fa basambi ne ba coaches okomawo n'obuwanguzi. Ate ekirala teams fena tuli bakyala tuli bawala kyebasamba naffe tusobola okisamba. Kati saawa zino tulibetegefu bulungi tumanyi nti abaana baffe batwateekamu tugenda kubeera ne good show mu Kenya. Lady Doves FC eri mu kibinja ekisooka omuli PVP FC ya Burundi, Simba Queens ya Tanzania ne FAD FC ya Djibouti nga ttiimu enawangula ekikopo y'ejja okuyitamu okwetaba mpaka za Africa eza CAF Women's Championship.